abantu bafira yo wali oli de kumere ekawe yo mukomera wali webaseko ngo omulambo mukomera mu president Museveni tunulira abasajja bakulu abatategeera mu Museveni tetukwegayiya wabula ffe tulagira abantu baffe bate mbabulidde mubenga abantu abasoma ne wabe mupi Museveni yasala wateebwe kubanga mutula abamakoti nga bakutte ba political leaders omuli bashamimu malende omuli abo baluta maguza abo bonna baani be baba bakutte Museveni waaba tasazeewo nti oyo muntu bamute wallayi ne bakutte oyo muzamuzi bamuyiwa amayinja yeyo gye bayita indirect order ti Museveni agenda kukuba omulamuzi akamwoyo ateebwe tolabangako segirinya nga bamumye ebbeyiro tokirabangako eyo order ya Museveni eyo oda ya Museveni jolabirako ddala era mwe mwenyini mwagendanga ku makonti ne mukayana ne mugamba bannange Museveni alemeza ba political leaders baffe makomera it is because Museveni yasalawo either atebwe oba tatebwa bana abaana ebabanga bafunye chance nga Museveni ayagala kubata lwaki bo mubagaana batebwe ngate namwe mutebwa ku oda za Museveni Chitageza nti mwe mwefaako nga mwe temufudde ku baana balala osobola otya okuvaayo mu public n'ogamba nti aba baana babeereyo ffe Museveni tetumusaba tulagira mulagire nga ne mu kkooti mugenda ne mufukamira ne musaba ani agenda mu kkooti n'atasaba kuta muntu we ne segirinya okumuta gwe mulaba oyo mwamala genda mu makooti kusaba kuba ogenda mu kkooti owanika omukono n'ogamba oweekitiibwa mulamuzi tubadde tusaba kweyimirira muntu waffe kitegeeza